nkweyanza nnyo nate olw'okubanga obudde okyabuwaddeyo data n'omweteekamu n'osalawo okulabanga bw'otyo otambula nange okutuusaako binjinji bye twetaaga okwongera okubanga mukwano gwange tukuba mu ttooce. Leka obudde buno mmale okwongera okubanga kujjako wano nkutwalire ddala wali mukwano munda mu ggwanga nate erigwo wenna akyatugoberedde erimanyiddwa nga eri abasajja bakulu abatuuruuki n'abasajja ab'eggwanga eryalasa. Tumale okubanga twekenneenya ebimu ku ebyo ebivudde mu kafubo ak'omusajja Tayyip Recep Erdogan ssaako n'omusajja amanyiddwa nga Vladimir Putin omukulembeze w'eggwanga lya Russia. Babadde ku lukomo lw'essimu naye maama bye beesuubizza nga bingi omu byatuuse okugamba munne omubadde n'akaama anti batuuse n'okubaako bye beesigaliza. Wakati mu kubanga batubbira ku kyamabiki bye babadde boogera ku bbonga ababiri batugambye nti ebimu bibadde byaffe mutuleke nammwe temujja bitegeera nnyo kisiraani ne babyesigaliza baani. Erdogan akulembera Turkey n'omusajja Putin akulembera eggwanga lya Russia. Wakyaliwo n'ebigambo bingi ebiyitingananga n'abamu ku bakulembeze ab'amawanga ag'omukago ogwa NATO bagezaako okubanga beemulugunya eri Amerika bamugamba kisiraani yo tumwagaza ki tolaba European Union yo bwe yatuuka n'omulemesa okufuuka mmemba omanyi Turkey eyo gy'olaba eri myaka kumpi 37 nga Turkey esaba kufuuka mmemba wa European Union naye nga abasajja bakyagiganye abagiremesezza Turkey nga tewali kakwakkulizo k'oteekawo k'etatuukiriza nti eri kweggamba mu the best position okubeera eri mu mawanga ag'okumwanja okufuuka mmemba wa European Union naye baagiremesa ne wabaawo obuwangawanga n'obumu bujjudde enguzi bujjudde obulabbaye ne kasaba kati ku lw'okwagala okulumya Russia ko ne bakakkiriza okubanga kayingira European Union. Naye njagala kukiddamu nkikkaatirize kinoonyerezeeko naawe ojja kukiraba nti ono wattaka ekimulemesa okuyingira European Union busiraamu tewali kirala. Ekikyo tukyogeranga naddala abantu abatunuulira ensonga objectively era nawe saga olubiteekemu feeling nti kalala kyogererwako omusiraamu nno ekyokuba nti ggwanga lya busiraamu ekyo tebasobola kumwaniza mu European Union ne waba afa atya. Nkugambye emyaka gisoba 30 asaba kuyingira mukago baamulemesa naye tebakimugamba. Kale omuntu yandegambye nti jjo obusiraamu mu ggwanga lyo tukwanirize mu mukago gwaffe naye tebasobola kukyogera kuba kiswaza. Kakati babeera nti agumiikiriza tubiriko ebintu bye tubiriko ng'obudde bwe bugenda balyanga Museveni nkyatereeza ggwanga nkyatereeza eggwanga agenda myaka anambwa akyatereeza eggwanga tuve ne wano. Kakati ono w'eggwanga erimanyiddwa nga erya Turkey nkugambye nti European Union bakyamulemeseza naye NATO oyo mmemba wa NATO awedde emirimu era n'Amerika eneyo ne beesi yose mu ggwanga lya Turkey ly'olaba eryo naye mwene ensasagge gye tulimu olwaleero amawanga g'omukago ogwa NATO mangi gaasobola okukwata obufu bw'omusajja Omumerika nga baaba bwe yakoba nabo ne bagamba katuwala ne Russia okuggyako abatonotono abeetegerera abasajja gamba ngaba Hungary abasajja gamba ngaba Slovakia abo kumpi babiri kakati n'ow'eggwanga lya Turkey yooyo w'okusatu bonga bammembazi ba NATO naye nga bagamba tetugenda kutambulira mu bandi wago ne baaba nedda togenda kumala gatukyayisa Russia omusajja tulina ebirungi bye tumwagalamu okitegedde oba yalumba Ukraine nsonga zaabwe tetugenda kuwangalira mu byampalaniraako polisi yampalanira aketta amawanga akati nno wattake kankubuulire abalumi omutwe olw'enkolagana ye n'omusajja omurussia akati ku lukomo lw'essimu ebigambo bye tufunako obufunyi olwaleero n'abazungu nga beewuulidde ne batuuka n'okuba nga batuya n'ennyindo zaabwe munnange omusajja Erdogan asobodde okubanga bw'ati akakasa Putin amugambye kakibe ki tewali kyonna ekigenda okunkyusa tayimingi mu nkolagana yange n'eggwanga lya Russia era n'amugamba nti ssebo tuyina okwongera okuba nga tunnyikiza enkolagana naddala mu kye bayita mukwano gwange ebyenfuna enkolagana obaoliawo mukwano gwange ne mu byokwerinda kubanga Russia ne Turkey tuli baliraanwa kati bwe tunaabeera nga tetukolagana bulungi tunaabeerawo tutya ebigambo byogedde nkiddamu nga bali ku ssimu boogedde ku nsonga z'obusubuzi ne balyoka bagenda ku international topics mu bateekedde eggwanga erya Ukraine ssaako n'amawanga gano ag'abazungu okuvaayo okukkiriza Zelensky okweyambisa long range missiles okuwutula munda mu ggwanga lya Russia. Erdogan yali yavaayo ku lunaku lwakuna akawungeeze n'atuuka okubanga avumirira ne sekumirira yenna naddala ekikulu ekyakoleddwa abasajja abazungu okukkiriza Zelensky okanyuga emizinga mu Russia n'abagamba njagala mbategeeze Russia has every right to respond and to defend themselves abasajja balina ab'eddembe okwerwanako
Echo kyemukoze okukkiriza oyo omwana akole fujjo ku basajja abakulu bali balina eddembe okwerwana kati ebinaddako mulinde. Akati nako bakwogeddeko ku lukomo lw'essimu. Erdogan n'atuuka okubanga ategeeza Putin nti gwe nga n'omulala yenna oba n'eddembe okutuuka okubanga weerwanako bw'obanga odetecting the threat ey'amaanyi. Ono amugambye nti njagala nkusuubize tugenda ku increasing ebintu bingi trade flows between Turkey and Russia. Tugenda ku increasing nate kugamba enkolagana n'ebyokwerinda n'ebirala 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 ne batuuka okubanga si babyogedde. Abasajja abakulu batugamba nnyo nti ono wattaki bw'amaze n'abitegeeza abamawulire ewuwe ne Putin oluvannyuma n'abitegeeza abamawulire ewuwe. Kugamba naye batuuse okutuuka kugamba okwogera eri abamawulire ebigambo nga bifaanaganira ddala nga Putin byagambye abamawulire ewuwe ate ne Erdogan byagambye abamawulire ewuwe. Kugamba ensi nekkiriza n'egamba nti owaaye, wabula waliwo abagamba nti abateekeddwa okuba nga bakkiriziganyizza nti mu bingi bye twogedde abamawulire bo tubagambe bino ne bino ne bino ky'ovalabanga bifaanagana. Kyovola banga bifaanagana nnyo asaawa nuwo tukyatuuse mukwano gwange gwakya tugoberedde. Akatijjo kano wattake kalina n'omusajja ow'eggwanga erya Russia era ke kaavirako n'abasajja ab'eggwanga lya Amerika okusalawo ne bagamba bakyali baabwe nti mwategedde oyo wattake twalina omuwa ku nnyonyi egamba nga F-35 tugimuggyeko atuleme kugimuwa kubanga atijjukana nnyo n'abarasia. Oyo gy'agula ebyokulwanyisa simanya S-400 zannaleero omulaba atijjukana nnyo ne Putin tukanyamugamba omusajja musibeko ekikoko tayagala tuteekeddwa okubanga naffe tumupimirako mu nkolagana yaffe wamu naye ngo wattake tujja kubanga tumupimirako bupimiza abeeko ne bwakoma otherwise alabika yafuuka nambega wa Putin ng'atulira muli munda. Obiwulidde okyali ku lutimbe mukwano gwange olwa Chaos TV kwetukyasinzidde okubanga tukutuusaako bino byonna newakubadde nga Turkey ono mmemba w'omukago ogwa NATO era nga alwana kufuuka mmemba owa European Union neyetaaga okutegeeza nti omukulembeze we gwe bayita Tayyip Recep Erdogan yasalawo okuadoptinga policy of neutrality on the Ukraine conflict n'agamba temuyina kye mugenda namwe okubanga muŋŋamba ndi mugezi ekimala. Ensonga za Ukraine zitambudde ebbanga lyonna nga nange ndi pulezidenti mbadde mbigoberera ayinokyo temuyina kye munnimba. N'olwekyo ebyokwagala nti nno nange mbegatteko mumpalaniraako tuwalane omusajja ow'eggwanga erya Russia. Ekyo sigenda kubanga bwe ntyo nno nkikkiririzaamu era njagala kye bayita mirembe n'enteesiganya zibeerewo wakati wa Russia ssaako n'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Yoyo musajja mukulu amanyiddwa nga Tayyip Recep Erdogan bwatyo bw'arizoninga mukwano gwange mu nsonga y'eddwaniro erikyatambula nno munnange obudde buno bwe twogereramu. Naye ng'ogamba otya kyali wange omulungi akyatambudde naffe kale nno kabeera kadde akaawaaka kabeera kadde akavaibwa na ku Chaos TV okulaba nga tukutuusaako byonna. Good morning, a good evening and a good afternoon buli omu okusinziira w'olyawo ng'otugoberera mikwano mbe yanziza nnyo. Akimera Mahmud Yusuf wabulira Misiri sikyakuwuliza kyekimu ne Malik Sharifa mulinganga abaatuuka okukkaanya kale ndibalaba amadda.